Basawo ne bannyabo n'abantu ba Katonda twongera okubakubiriza nti mu Uganda abamu ku bantu ab'ensonga Gina Hair Store esangibwa Bulenga. Ekyamazima wiigi ze bakola ze zino ze baleeta ze zino tebakoma kuzireeta bulensi wabula n'okubeererawo omugole okulaba ng'ekintu kimutuukako bulungi. Kati nno mmwe basule Queen eno yammwe ekyamazima ekituufu musobola okubeera nga basule Queen ng'eno gye muteekako ng'ennungi. Bakadde baffe abakuze mu myaka byonna mubiraba weebiri ebyammwe abawala abato n'abagenda mu mpaka z'obwannalulungi. Gina Hair Store Beauty Clinic be bokka abalina enviiri ez'omulembe, wiigi ennungi, wiigi entuufu, wiigi ezituukanye. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mutusanga e Bulenga mu make-up balungi ate customer care eri marvelous. Boogera bulungi, bakkanya bulungi n'ebintu babirina bulungi. Mukama Katonda abatukuumire.